Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Waliwo munnaffe wano wambuuzizza ku ddagala eryo liyitibwa akasekera, ako ke bayita akasekera. Wambuuzizza nti okozesa otya akasekera ng'oyagala abantu okukwagala, okozesa otya akasekera ako okubeera ng'oyagalwa naddala abantu abo b'owangaaliramu. Kituufu osobola okukakozesa ng'obadde oyagala obeere ng'oyagalwa, akasekera ako kajja kukuyamba. Okusookera ddala oteekeddwa kufuna akasekera akatalina maggwa, ke kasekera akalungi akajja okukukolera ku nsonga eyo gy'ombuuzizzaako. Ekisookera ddala osobola okufunako akati n'obeera ng'okasenyesa buli ku makya. Ng'omaze okusenya bulungi amannyo go, osobola okukwata akati ako n'obeera ng'okasenyesa mpola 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 mpola. Mu kusenya wano ng'okakozesa beera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza. Osobola okugamba nti kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera, njagala bakasitoma bange babeere nga bansekera, njagala boosi wange abeere nga nsekera, kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera. Akasekera ako kajja kukukolera bulungi nnyo. Ekikulu kya byonna, funa akati beera ng'okasenyesa naddala ku budde obw'okumakya, kijja kukolera bulungi nnyo. Ate era n'ekirala osobola okukanaabako ewe okafuna, ofuna akasekera ako akatalina maggwa, ofuna bukoola wamu n'obutititi n'obumuli, teeka amazzi mu bbaafu ye nga beera ng'onaabako. Era bw'oba okanaaba beera ng'oyogera kye tuyita okulaamiriza. Era nga bwe nkugambye kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera, njagala boosi wange abeere nga nsekera, njagala bakasitoma bange babeere nga bansekera. Osobola n'okugattako nti kano kasekera, njagala omwami wange abeere nga nsekera, njagala mukyala wange abeere nga nsekera. Bw'otyo bw'oba okola naddala ku ddagala lye tuyita akasekera akatalina maggwa, ke k'emikisa kalungi nnyo, osobola okubeera ng'okanaabako kajja kukuyamba. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eyo. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.